Sunday asawa 4 za kiro bazomutonzi abukeseza kanaluzibya abagenze masinzizo mu kulikeyo nyumba asobodde okusigalako wakane abaana abali mu dda abasiibawo omwami nawe nga weerekereza byonna nogamba leero kamereke wakane famire yange munange weeba teri kisinga kirungi nga kuwa abantu mu budde ate era ng'obafaako you provide ng'ogabirira famire ng'ogigabirira ate era nga ogiwa ku budde time amanyi kikaana nnyo ne lugonvu nga tuli mu byaffe eyo nga mugamba nti omuntu afunye ssente nyo ye abangamba omuntu afunye ssente kiba kizibu okuba nga alina obudde olw'abantu abo naye mugamba nti osobola okufikisinga time eyo noba nga oli bize mu lunaku ng'oli bize njagala olunaku olwali obadulira omuntu gwe tuleese atumumanyi mwami mukozi tumulabidde mu sekita nnyingi nabagamba tuleeta abantu betumanyi okusinga twogereko nabo bo ensonga zino ez'omukwano bazaba batya ez'obufumbo atuleeta nnyo ababirimu abatabirimu baba bazibu otunnyonnyola tetuba twagala so tumwami gwe tulunaku olwaleero mwami mwambazi. That is one thing I know about him. He's always smart. I'm following up TikTok ku platform ze ez'enjawulo amwami abeera smart abeera ne mukyala we nga basanyufu. Omwami ono muyita JB Suits atunga masuuti ayambaza baami tugenda mwaniriza atubuuzeeko aye tutandike tumumanye nnyo ekitonotono ekitusaana okumanya abali eno abamulaba ate tubeere nga tugenda mu nsonga zaffe ate ez'okukwaniza ezokulabaseko. You're smart. Thank you. Jesus. Okay. Anataka tukuze kubana naffe. Yes, abalabi Dr. TV mwina malamusizaako mwenye isimu bulungi assalamu alaikum, peace be upon you. Yeah, nitani kukubeera wanyina wange. So it's a pleasure bro from Mukisa interacting and to share an idea about you. I always don't take it for granted. Okay. Thanks for choosing me. Alright, we chose it because you have a lot to tell us. Atukulabirako nnyo. Yeah. First, twakubira ku ssimu okukyaza mutugamba olunaku lwa Saturday beerabeera mu church. Oli mu argument. Yes, mu argument. Wakuba mu argument. Yes. Family waba. Yes. Okay. Amannya g'omuntu yanyagadde okumanya. Yes, amannya nti Jebi Halera, the founder of Jebi's Tailored Fashions, Jebi's Fashion School, director in Infotras Property Consultants, a happily married man. Wow, happily married man. Yeah. I love that. Yeah. You know, oluusi tuba tulowooza nti mmwe abali busy mubeera nabudde bwa family zammwe. How do you balance the two, business, work, and at times to come on your channel, videos ezisinga ne wano bayirawo abaddewo? Yeah, sure. Yeah. What do you love the most? My kid. Your kid. Can you have time for a kid? No, I can't. Yeah, so love and time, you can't separate those two things. When it is genuine love, you can't miss out on time for the person you love or for what you love, however busy you are. Even the busiest person on earth, I believe, spares a minute or two for their loved ones. Yeah. Okay, sorry, sometimes it's okay. So omuntu asobola okufuna obudde eri omuntu abayagala. Exactly. Omuntu alina kufuna obudde actually. Talina nakufuna obudde because omuntu gwayagala every time is buli kaseera kabako oyo gwayagala. Yes, oba busy okola emirimu and everything naye time tosobola kubula budde bw'omuntu gwayagala. At least that one I'm sure. I'm busy personally. I'm very busy. In a day I can handle orders of over 100 people or 50 depending on the season. Now you can imagine the stress, the production. I have a school to run, I have other things to do, but it doesn't matter how many minutes you spare. But knows it's mattering it's how have you used that time? What is that thing chokoze mudakike mu ekigendo kusiba ku mutwe go nakulama nti noba tumukubiddeeko akwina ku mutwe. I think that's what matters. Tugenda kunyumya n'emboozi ate netutegedde nti obudde butono bw'omuntu bwa mugaso nnyo kasita kibeera nti okikozeemu ekintu eky'omugaso kigenda okuba nga kimukipinga nti omwami wange yakoze bw'ati omukyala wange nabadde embeera yaŋŋambye baby I love you so very much. Obugambo obwo
brother bali kugamba yakupakugira juice. So moments like those keep us in marriage. Myaka emeka omuntu gy'alina okusettlinga nogamba it's high time to get a person to settle now. I mean, to be alive, I think biri mu your destiny. Tewaliwo age limit ku myaka bwegiti omuntu w'atalina okusettlinga, but nyinza okutakitamingako myaka, but there is a stage. Nti stage ki nti kati kale mbadde mpise mu ssomero nsomye nkozeemu nfunyemu akasente akatini mbadde ebintu by'ekito maybe kukyanga bawala oba kukyanga abalenzi kati byonna mbirabye nkuya amabaala omwenge munywedde kati olina ozuukuka ng'ebyo byonna obiraba ebisi obiyiseemu kati naawe it's high time I need to mature. Ntera bigamba mukyala wange nti there is a time omusajja waasalawo n'agamba nti kati nvudde mu buvubuka nvudde mu bulenzi kati nfuuse musajja. Yes, kati ekyo okufuuka omusajja kwitibwa omusajja it takes a lot olina okwerekereza bingi then notandika okutekinga up ebyo by'amakulu. Kati I think that is the time when you have to major because ekikufuula omusajja era toyinza kuba musajja ajjudde nga you're not a married man. Yeah, so moment eyo otaking that decision eyo kuva mu buvubuka kudda mu busajja is the right time to settle down. People should not marry because they are desperate. Omuntu aleme kugamba nti akampase kubanga tikituuse ndi bubi, it's high time I should get a person in my life. No, ojja kuba we disappointing of course because yes you're desperate but are you in love? Yes, you may be desperate naye nga tetoli mukwano kati noga kankikole emikwano gyange gyonna giwasizza kati nze nsigadde mu bwasingo nange kamale gawasa era ojja kubeerayo kaseera katono nnyo era oddayo mu situation gy'obaddemu ya so Kati, how do you find a good woman, a good wife, a good person? How you find a good woman? Okusingira ddala jjo nabadde ne mama omukwano gwange waka natugamba tewali logic tewali magezi ne bwokola otya nti nze nakola bwenti nefuna omwami omulungi oba nakola bwenti nefuna omukyalo omulungi kiba wakatonda. It is a God given thing okufuna partner omutuufu oba omulungi. Tewali magezi nti oba mustadinzeeko nti nkoze research ndabye ebimukwatako. It's good. To me, nze ngamba katonda yasalawo naga katonda omuntu kamulessing kamuwa omuntu omulungi. Then another thing it takes you. Gwe omuntu. It starts with you. Oshegera. Oba omulungi, there are high chances that you're going to get a good person. Yes, bafuna n'ababi ne batomera like oba omuntu omulungi. Still nkiza how are your ways, how otambula makubo ki byokola ebyo. And how you present yourself, nacho kimatarenga nnyo of course. Yeah. So to get a lover, to get a partner is one thing, but to get a lover is a whole different thing. Well, there are two different people. Yes, you may get a partner. Yes. That's not the two. Who is a partner? Partner is mubezi. Okay. So bulofuna omubezi omuntu gwe tubeera naye. Yes. Naye ofuna omwagalwa omuntu nti gwe twagalana. It is ndoza kyekirabo ekisingayo singa mukama kera kumakya nakuwa lava. Yeah, so ofuna oyo omuntu omulungi takes you. Abantu bayita mu dating, mu courtships. In the process, maybe if they are good people, you can always tell this is a good person. We see people coming out, basically on TV and social media. I'm looking for a partner. But I'm lover. Kisinzira perspective in my perspective. Kati nchogere mu ndaba yange gye nkirabamu kubanga byonna mbirabyeko okutuuka okusettlinga down. I had gone through other relationships of course. Yeah, to where I ended up, to where I settled, to where I found love. So manyi nti omuntu asobola okufuna partner ng'ogamba ninayo muweze waka naye ate nga you're not lovers. You can have a partner who is not your friend, who is not your lover. Yes, nga muli mwenna publicly baba lover, husband and wife, naye nga mukimanyi tukuza abaana bateroga nze namukowa naye tukuza abaana. But that is your partner. Yes, naye love agawaita love comes with a lot of good things. Akati twogera ku nsonga zino ez'obufumbo. Programu yaffe eno ya bufumbo ya mukwano. Omuntu amaze ofuna partner we tetwogera ku bulamu obubwo naye twogeranga bwe. I've seen you doing conference etwogerako n'abavubuka b'enjawulo. Abaana bangi bali mu bufumbo oba baagala okuyingira. But what are the key points ng'omuntu agenda tandika obufumbo? Eme kuyingira kubanga tuli excited kubanga gundi afumbiddwa. Ekiri nnyo osooka okutunuulira moving in with the man oba omusajja okutwala omukazi. Kati kanjogere okusaidia abasajja bingatame mwana. Nze nga nze my son ekintu kyenkeera kumakya kyensookera kumakya nentegekera mutabani wange kuba mutabani wange watuuka stage eyo njatandika omunnakyarema omupreparinga. All I can tell you as a man kubanga okufumba obuvunaanyizibwa
tojja kuwasa mwana wa muno nga togenda sobola mulabirira. So behind your back, make money. Sente is very key. You know, they say sente doesn't matter in love, but money is a lot in love. So the most important thing, kyensobola okugamba omuvubuka omusajja soka okukola sente. Oyinza oba toli mugaga nnyo, but olina mindset ekola ng'oli muntu mukozi. Nga ne woba ofunye omukazi still tojja ku relax osigale ng'okola. So money is very key. Ekyokubiri, noonya Katonda. Love, actually Katonda ndoza kyekisinga byonna. That is by default, by nature ntosabye. Naye ngamba mu byaffe bisobola okwekolera ng'omuntu. Make money. Yes. Ebisigadde, a lot of things bisobola otambula bulungi nga sente weziri. And a lot of things bisobola otambula bulungi nga sente teziriwo. Ne love niyo mba mugirina. Naye wali sente ng'okoma owaka nga abaana tebalina kyakulya nga babagoba fees n'omukyala tuuka n'akwetamu. Yes, so make money. But one most important thing, oba omaze ofuna oyo omuntu, however much you have, toba oli mugaga nnyo oba oli mwavu nnyo, be true to that partner, to that lover. Omala okuba ku muntu oyo gw'oyagala, nzikiriza nti nzikukola emikisa esinga eva mu bufumbo muneeno. When my wife kneels down and prays, I'm so sure God will answer that prayer. So be true. Tojja kusaba, mukyala tajja kusabira esala Katonda omusajja wange blessing nga ogenda eri webaka n'obuwala okulala okola bw'oti obeera mu mabbali okola ki. They can't work together. Lekoli akusabire naye nga naawe bw'otuna makubo ogw'omutuufu olaba tewali kintu kiyinza kublockinga mikisa gyo. And then everything will work out perfectly well. Nze kinkoledde, so nkigamba abantu kubanga kinkolera. I've tested it, I've seen it. Nti oba omulungi eri Katonda n'oba omulungi eri partner wo, a lot of things bikola. Ebintu ky'omuntu bayinza otunuulira ennyo mu mukyala ddala abaami nga banoonya abakyala nti abantu tuva ku eno level y'okunoonya abakyala abakyamuukiriza abo abalina ennyasha ennene abo abatangaala bamala ebintu bayinza okugamba nti when I get a person newaba nga si mulungi nti mami wakatala lya Kampala ng'embeera yaffe naye ng'alina kino ne kino ne kino ne kino oyo tomuleka, it's not a red flag, it's a go. Okay. Mindset. Still you can't tell mindset. Tosobola kugamba nti ono omuntu mutegefu baki. Naye after courtship, after dating, omuntu omulaba ennaku zino era wali enjogera atakwagala oba omulaba, atategeera oba omulaba, atalina gyakutwala oba omulaba. Sometimes tukola kukoza empaka naye nga signal zaaliwo from the word go. Nga zaaliwo ng'okubira omusajja saawa nga 4, it's on a Tuesday saawa 4 ez'okumakya. Haibera oliwa nga ekyali mbuliri nkyebase naye ndi wano mpulira obunafu njagala genda ku mulimu naye I'm weak, I'm lazy. Already you're seeing signals of a man who is not really a hard working person. Atena gyagenda kutwala. Iliyo banene ba mommy's boy or daddy's boy chimubi mommy this, mommy that. You know, mulimu ku date mommy nakuba. Yes, you love your mother. Nze mama wange mwagala chikume kuchikumi. But oyina wenotuuka n'omanya ate nti waliwo omukyala we yagenda okukolera maama we atagenda kukolera. There is a time nga yo ya mukyala wo oli awo mami n'akubiranga essimu nange mami akubire mami alayika misinga kanzuke ngende. Yes, si kibi okukikola si kibi, but still to prioritize nze, you know, yeah, you're on a date, you're somewhere and kwegamba nga waliwo ebirala ebisinga, you're already showing her that no, mom is important. Mom is very important. Kale kwa example ya mama nayo kayinza creating a controversy, but I'm trying to show that with your partner, with that person, nga mukyalimu process, you're their top priority. Everything else can hold for them. Okitegera, right? You've made them feel special. So omuntu ataku feelings that way. Oba omulaba, oba okiraba. Exactly. Okay, atakwagala oba omulaba. Oba omulaba, ate munange oba omulaba. However much abantu bagamba nti anze natomera, they are things you see n'omanyirawo nti but people pretend very much, Mr. James. Ddala abasajja saagala kuwakanya by'oyogera because we get to learn, but at some point abawala too we have done mistakes, not because we want, because we are lied. Men lie to us. No one can papa, and you want to get out of it, and it's really painful. Either you have a child, either you've gone far with a person, but no way out of it. The signs that are cutting out those one, the signs a woman can see in a man. No matter that, if let's assume we are dating 6 months down the road, it's money man to go. Is that important? Me knowing your people, that will courtship. Yeah, I think it is important. Okay. Yeah, it is important because when we introducing to their people, then they are intentional. Singa ntandika okugamba, hey, meet my sister, now meet my uncle, come and meet my auntie. Olaba nti ntandisa ate nkije kunze kati nkigaziyiza nkiyingiza kuki ku family
yeah, family is big. Kintu kirala. Yes, so nsobola okukutana naawe ne bwe twekyawo ani anamanya naye katukingira mu family sometimes even when you are about to break up anti woye yamulaba jaga naye omuwala wadde yakoze bweki naye muwala mulungi ate bagamba omuntu omukulu they know actually nze ndoza kirungi nnyo nze era still personal abazungu babikola omuzungu n'abanga omwana we watandika ebintu bya dating ne waba 15 years please tell your boyfriend to come home. I want to meet him. You know? Ebintu ebyo mubikola in the long run because byonna byonna bibayitamu babiyitamu kyangu nnyo okumanya nti awo nali kumalira omwana wange ne batali kumalira era nga bwombuuziza to answer your question ndowooza we should introduce them to the people that matter a lot to us. After how long? 3-2 months, 1? Or it doesn't after matter. How you feel it takes because era siku agenda okupapya omusajja nti mpasa how the man feels bw'aba awulira nti kati akyagala are you ready for it and never force it never utandika okwebanjiza omusajja otwala ddi ewamwe onkola kibwoti all those should be your signals like ekintu kyoyagala when you say woman you love first of all toyagala kubeera kumpi you want to be seeing that person every minute so you can imagine nti bwewa omulabidde n'omwegomba ng'omulabidde ku myaka gy'omulabiddeko there are many other people ababa bamulabye okay so you don't want to risk you don't want to take chances you want to do everything you can mumanyi gwe oyange olabe ng'omuowninga you make her yours legally permanently. If we talk about women before you go for a break omusajja nina nkola biki after we are dating relationship is moving on very well njagala you marry me do I tell you please marry me kigambo ekyo it sounds like you're I don't know but I think it is a turn off to a serious man ebanga gwe amwebanyiza obufumbo still nga bwenkugambye wolabanga it is pushing you to the extent of you asking for a man okuwasa then okukyusiza setting y'ebintu ebintu bino katonda yabikutegeka mu ngeri nga ne mu bible kyogerwa nti ojja kuva ewamwe osinga n'omusajja naye omusajja ajja ku approaching it's a man who takes that first step era olabanga taligiteekinga mutambudde mwaka gumu ebiri taligiteekinga ng'ate olaba obusobozi maybe abulina and everything those are clear signals so that is where we go wrong nokipushinga abalala agenda n'amuloga kangende muloge kamuloge tebamuntwalako how would you do that kati onatuka nga omukoye kati nga gwegwa mukoye nga tokyamwagala wamuloga wamuwunza ze mukyala wange alina mukwano gwe gwanyumiza yaloga omusajja n'atuka ekiseera ngayagala kwesonyiwa omusajja n'amufuukira ekizibu omusajja nga tyaneyayingirira mu maaso g'emmotoka n'agamba banange togenda tovaawo wakirininyaako ng'awulira mukoye nga yamuvinzeko nagenda mu relationship gyawulira kati gyayagala naye nga yeesibako omuntu so sometimes it is good you let nature take its course destiny oleke ebintu bifalling in place naturally to be speeding tokaka mbeera okay akali when it comes to ecology and tuyayanira fabakyala we want to be married twagala of course with the ring twanjula nogamba ojanguke waffe is that right omusajja alina okugamba kati omanyi it's high time take me and introduce me to your parents how is it done gwe ng'omuntu osogamba omusajja can you do that man me nonga kati banange tutuwanga ebbanga jangu kati ewaffe okyali can you do also chikola katutandikira wakati komyewo also gambo mwami imagine ofunga emyaka 10 oli mu bufu tajanga ko wamwe ataina kyakola nogamba naye lokamwekalize mugambe tata junior jangu watu bazadde bange bakolabeko katandikira wakati komyewo toba